School Project Media na gamba fetwe wayo kubanga tukuwa updates zona ezigenda maso mugwanga lyetu eria Uganda eranga enkola ya Bweeri tusoka kutumirako abantu baffe abenjawulo abali wali Saidi ze Qatar, Dubai, Jordan, Saudi Arabia, abali ya Uganda, abali mu Europe, Saidi za wali etaki omukulu Fred Rumbuye tubatumirako yona jemusinzira n'abana abasinga abakomentinga wano ni batu wa endoza zaabwe mwatu ate tubagamba chemukola chamanyi nyo mwebale nyo ejo jemutu sako engalo eranga nesa wazino muzikirize mbatwale direct mu maulire gafe agolna ku olwalero ate mwatu ensonga zeyongedde okwata wansi ne waguru ku nsonga z'omukulu Gen Elly Tumwine nabawa amaulire enaku mpitirivu emabegako nga omukulu ono embeera we yamutabukako nga li Saidi Zawali enakasero hospital bamuddusa ate Saidi Zawali e Kenya ate Saidi zeyo gye yafunidde obuzibu obutagambika era mu mbeera eyo essaawa zino waliwo kye bayita diversion mu mbeera ya diversion kyekyokuba nti ate amawulire go gakafulumya essaawa zino ekigambibwa okuba nti ate omukulu bamuddusa ne bamutwala mu ggwanga ly'e Kenya amawulire ge Uganda essaawa zino gakatandika okifulumya naye ng'ekyekintu ekyomufulumya n'okumuddusa bonna baali bakimanyi ate kyaliwo weeks mpitirivu nnyo emabega era mu mbeera eyo ate essaawa zino balina kye bagezezzaako okubi ekituufu kyennyini ekigendera ddala maaso ku bulamu bw'omukulu Gen Elly Tumwine. Omukyala ono yavuddeyo mukyala we n'akakasa eggwanga nti omukulu essaawa zino ali ku byuma bya life support embeera si nnungi naye ng'amazima matuufu tannaba kukola ki tannaba kufa. Ebintu bino tuzze tubiraba si nti omukulu twagala agende kubanga sife bakatonda nedda wabula ffe twagala okuteekawo embeera y'amazima naddala mu ngeri gye tulipotingamu amawulire gaffe. Omukulu ono Gen Elly Tumwine embeera gy'alimu yo nga yo bw'ogyetegereza erabika nti sijja gamba nti yagenze naye ng'ate yeyo possibility essaawa zino okusinziira ku sources ez'enjawulo omukulu yandibanga yengo omuntu yagenda owulira kati mu mbeera eyo bino ebintu tuzze tubiraba tujjukira omukulu Pastor Yiga bwe yava mu bulamu bw'ensi era aba TV bavaayo ne bagamba omukulu a nedda akyaliko okisijeni embeera ekyali bweti ne bweti naye nga bagezaako okufuna engeri gye bagenda okwasaganyamu properties zino ez'ebintu byonna byayina twalaba omukulu Jacob Olanya embeera yemu batugamba kino na kiri ne bateerawo embeera omukulu akyali mu mbeera nnungi atandise corresponding ku medication kumbe omukulu yali yagenze dda byebimu n'essaawa zino ebiri ku Gen Elly Tumwine essaawa zino omukyala yakoze statement ku Twitter account n'ateekawo embeera nti Gen akyali mulamu yadde ali ku life support naye ng'ate amazima matuufu naye akimanyi ne wona akikweka otya amazima gamala ne gakola ki ne gavaayo so ku Pregen Media abantu bangi bavuddeyo ne bateekawo embeera ne bagamba abantu bonna abali mu struggle mu 1986 abali barating eggwanga erya Uganda bunkenke bwerere agamawulire kanga kuletere likinga commentinga era subscribing.